mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle na manya nze sigaba Murishidi. A King Saha, a muna gane ya vudeo na ayannukudde Brian Mulondo. Ngatuke na muna kwe nkulu, abamu kubayimbi abamanya, ateda abaliko. Kuliko Gravity Omutuju, kuliko King Saha, kuliko Jose Chameleone, Rema Namakula. Dikenzo ndoza ya topi nzelisti, nabala labanje, wini nwaji ya zawi, bonabona. Chita gezanti, sizo nieno, baine mirimu mingi nyo, jibateke doku banga babu kinze. Kati, wakati yao, elache manjikidwe nyo, inti King Saha, Chosen Becky, Stabua Natoro, Roma Namakula, bebamu kubayimbi abasinga okuyitibwa okuyimba kumikolo ejo kwanjula, kumikolo eje mbaga. Kati waliwo munnamawulire ngaita ku radio ya KFM yavayo na wa complain ye ngagamba nti King Saha aina okweddako era ne management ye einotereezaamu nti agenda okuyimbira abagole amattu abeera amazo kubwa. Kati ngenja gemu unyako. Bigambo bya itingana. Bwatyo ne Isma Oraxis. Na ina avayo na awalist. Yaba imbi abalala bagamba nti nabo babera shabe. Nga tebate gerekeka. Mubigambo bya Isma. Muno yateka mu Ronald Alimpa. Na ateka mu Liam Voice. Na ateka mu Lil Puzzle. Na ateka mu John Black. Ne Gravity Omutuju. Echo chali kuye era alinoza ye. Ye agamba webato pinze listi ye. Kale echibozi na chikena masu no kubanga chiti ngana. Ni chiti ngana. Chadachi a King Saha weyatu kidua ko yabuzidwa ku nsonga zino. Era alazenga ye nsonga hizo watazimanyi kuba no muntu eya byogedde tamumanyi nga wawulira mu katambi ako. Brian Mulondo byayogedde wabiwulidde ko. Brian Mulondo. Presenter ku KFM. Yabadde ku mpewo n'agamba nti ki oyimba ku mikolo naye nga kawidi kabeeramu. Agaji. Nagambo owunya widi owunyira boyimbira widi. Biri ku KFM okyogera ku ki ekyo. Olaba simu manyi na yala bigasimanyi. Kaya nga tamani kwa yugilako. Nyinga wabi ulideko? Haa. Oke. Okay. Kala jasifiki kwa yaguli maduwe la mkule eno. Nyinga katu kata ambula ku YouTube bobana bagamba iya tesaka chichi muimbiwe kwanga na wanga unyida abakule watu. Gwa gamba ani. Gwa nkubideta. Gwa zozo kukubila. Gwa gamba. Nyoye jojabi ojabila wa kaso utambi kuta ambula. Kari recorded ku YouTube. Okay. Yeye akole mbaga. Yeye na msajja mufumbo. Yeye mpi akola msi ku mikolo gya mbaga. Ayimisinge mikolo gya mbaga. Chino manya ku mulembe guna bata twangala bagenda kozesha propaganda gwe bagala naye uyoke. Ekitegeeza ku oli steady. Mbaga wogenda kubira steady. Uganda wange. Oli ku Galaxy. Nze ndi mpandika ndi mpandika. Somba ndi ala kula view. Oba ku Galaxy obira ku radio ya bategeevu. Sagala obuteke ntungo linga tategeera. Ah, that's why nkubidde nkubuuze. Jobuza kintu ntubuza nga kintu kisiru. Ogamba nga tigundi ali emmere n'omukubira omubuuze nti oli emmere. Bila mungu nange mpe kitibwa ulaba nge kintu nga chachi siru kumbuza nga kwa mungu video kumbuza kuli imba lwa ngolu kia tungu vila ngako nge kisiru siru ulaba nge ina uvude nge ya taifu kwa mungu kumile mungu ganda wangu kito mungu kina tuwa ni stress ila mungu ya lakula wa view yo theni mpandike story ribala mungu ya sona banga andibu vikata Nangu inakula angolibu vinda kusabiro bebulungi.
kale mukulu webali kukutte mu.